Twebaza Mukama Katonda abukeseza amachago olwaleero nze naawe nga tuli balamu. Twagala okumwebaza era tumwebaza olwa bulamu n'omukka. Tumwebaza olw'ekisa kyatuwadde. Tumwebaza olw'obugabirizi bwe. Tumwebaza olw'obukuumi bwe. Tumwebaza olw'ensi mwe tuli. Tumwebaza olw'ebyo byasobola okutukozesa. Ate naddala ffe abali eno tumwebaza nnyo okutwawula mu mmwe, ffe n'atutuuza eno, mwe n'abatuuza eyo. Kyetwongera okumusaba nti buli lunaku atukozese era ayongera okutukozesa, okukozesa ebyo by'aba atuwadde mu bungi bwabyo oba mu butono bwabyo, okusobola okukwata ku bulamu bwabo abatali bulungi, okusobola okusitula abo abagudde, okunyweza abo abaterebuse, ate n'okusobola okutambuza oba okuwa essuubi abo abalinga abakooye. Ebintu bingi ebibaawo netukkiriza nti abaayagadde bibeerewo. Twebaza bwebaza ate ntumusaba tuyise mu kiseera ekyokusoomooza. Tusaasira nnyo bannaffe abafiiriddwa era bayita mu kiseera ekizibu nti newankubadde ofiiriddwa leero ate tosobola na kuziika muntu nga bwe walisaanidde kumuziika. Tubasaasira abantu ab'enjawulo abatugenzeeko mu sabbiiti eno, ate ne twebalizaako mmwe abasobodde okufuna ebirungi. Bw'oba olina wooli ng'osobola okulya ekyemisana n'ekyeggulo weebaze. Bw'oba olinamu omutwalo weebaze, kubanga bangi abagenda okugunoonya oba abagunoonya naye nga tebagulaba. Emabegako twali tutandika programs zino twagamba nti everything you see is a shadow cast by that you cannot see. Buli kintu kyolaba ku nsi kisiikirize kyekyo kyoba tosobola kulaba. Era ffe tetwatwala nnyo budde na kumalira nnyo biseera ku kiki ekyali kigudde mu nsi, wabula obudde n'ebiseera tubimalira era tubiteeka ku biki, ku bubaka obwali buleetebwa ekyo kyagwa mu nsi. Obulwadde bwe bwajja ate nga bulinga obwongera okuzaala n'okwalula olw'obunafu bwaffe, olumu n'obutawuliriza, olumu n'okutwalira ebintu awo nga bwe twagala. Bwali si kyekikulu. Obulwadde bwali bulanga embeera empya oba embeera endala. Embeera eyo endala tulinga abatandise okugiregako naye nga ejja n'okusinga ku kye tulowooza oba kye tusuubira. Kale ebiseera bye tugenda okuyingira bye biseera ebyali birangibwa ekirwadde kino. Ate njagala okusinziira wano okutegeeza buli awuliriza nti ebiseera bino bisobola okutwala emyezi egitaka wansi wa 12. Ekitegeeza nti okuva kaakano n'okutuuka omwaka 2021 omwezi ogw'omukaaga, ebiseera ebinaaba bireeteddwa endwadde eno biyinza okutambulira ddala okutuuka mu mwezi ogwo. Ate oluvannyuma lw'omwezi ogwo ne tulyoka tugezaako ng'aba abava mu kinnya abatandika okulingizalingizaako ebweru. Sibatiisa, wabula buli lw'otegeera osumululwa kubanga otandika okutakaayana na mbeera zimu n'okkiriza n'olyoka osala amagezi. Buli kizibu lwe kijja n'osigala ng'okiwakanya era ng'olowooza nti tekiriiwo. Obudde bw'oba oyisa bubeera bubwo, buba tebubeera bwa kizibu. So obudde bwe tuyisa bubeera bwaffe
ekitegeeza nti bwe tutegeera nti obuzibu buzze nga bw'olaba kati nti bwajja ate kati butandisi ekyo sikirumamu butandisi naye ku nkomero ya byonna abantu bawangula. Njagala okutandika nga mbasaba nti tetugezaako kulwana kukuuma kikadde. Ennaku zino gwe mulamwa gwange. Tetugezaako kulwana kukuuma kikadde. Nga bwe tulwana okukuuma bye twagala ennyo, tufube nnyo okuyiga ekipya. Sigamba nti temukuuma, naye ebiseera bibeere bitono ebiteekebwa mu kukuuma ebiyise. Ebiseera bibeere bingi ebiteekebwa mu kuyiga bye tuyingiddemu. Kubanga ekiseera kye tuyingiddemu kyetaaga okuyiga. Omanye bw'ogenda okutambula nga tonnaba kulwana kulaba ngeri ki gy'osigala mu Kampala. Oteekwa okuyiga embeera ezze osobole okutegeera nti singa weesanga nga toliimu, okyasobola okutambuza obulamu n'obaako n'ebintu by'osobola okukola. Ekitegeeza tubeere beegendereza nnyo mu kulwana okukuuma ebikadde, wabula amaanyi tugateeke nnyo mu kuyiga ekipya, tulabe ne bwe bigenda okutambula, kubanga amazima gategeerekese nti ensi tejja kuddamu kubeera kyekimu. Era oyo anaayiga n'akitegeera nti tegenda kuddamu kubeera kyekimu, agenda kusobola okuyiga embeera eno agitambuliremu, ate akoleremu by'ateekwa okukola, kubanga mu Lungereza tugamba nti the best time to plant your seed of success is now. Ekiseera ekituufu eky'okusigiramu ensigo yo ey'obuwanguzi kye kino. Okusiga kubeera kulungi ng'abalala baweddemu amaanyi, mu biseera basinga we bakooyera, mu biseera basinga we balowooleza nti tetukyasobola kugenda mu maaso, mu biseera abasinga we bakkiririza nti tekikyasoboka. Tugumiikirizeemu, kyekibeera ekiseera ekituufu ekyokukoleramu ky'oteekwa okukola. Kijja kukukaluubiriza, kijja kubeera kigumu, kubanga ojja kuba olinga awakanya endowooza y'abalala. Naye nedda, tuleme okutambulira ku by'ensi, wabula tuzze bujja okutegeera kwaffe nga tukkiririza mu ebyo ebyeyo waggulu eyo gye tutamanyi. Mu kiseera kino bw'oba owalampa omuti, topapa kukwata bibala, nyweza amatabi, era otegeere nti ebintu bitwala ekiseera. Topapa kukwata bibala, nyweza buli ttabi ly'okwata osobole okunywera. Ekiseera ekyokunoga olwedde oli ku muti, ebibala obiraba, naye bw'onoopapa okukwata ebibala tebijja kukunyweza, ojja kugwa. Ekitegeeza nti tukyuse okuva mu kukola obukozi ebintu olw'essanyu n'okwagala okuyitawo okusanyuka. Era mbabuulira nti bw'oba oyinawo ku nsimbi enkalu nga weeziri awo zitunulako, zikwate bulungi era oziteekereteekere bulungi. Enswa bw'ekyusa amaaso, naffe envubo tuteekwa okukyusa. Suubira ekirungi, weetegekere ekibi, naye buli ekijja ky'oba otunuulira. Suubira ekirungi, weetegekere ekibi, naye tunuulira buli ekizze tusobole okutambula. Njagala okuteekateeka obwongo bwammwe okumanya biki ebisobola okubaawo. Embalirira empya yasomeddwa, tujja kugitunuulira, tugiyingiremu mu biseera ebiddako ebijja mu maaso eyo, tulabe gwe oli luddawa ku nsimbi obutabalika obuteekeddwa mu mbalirira.
bumeka obugenda okuva mu ggwanga lyaffe, zenkana ki ezituweebwa abagabibwa obuyambi, biki ebisobola okubeerawo singa tetuzifuna nga bwe twagala, ekitongole kyaffe ekikuŋŋaanya omusolo singa tekifuna musolo nga bwe tukkiriza oba nga bwe kyateekateeka, biki ebiyinza okutuuka ku mbalirira yaffe ne ku bulamu bwaffe. Tujja kuba tubitunuulira mu maaso eyo, mumanye musobole okweteekateeka, kubanga ebyo bijja kubeerawo, naye ate obulamu buteekwa okusigala nga bugenda mu maaso. Naye mu kiseera kino waliwo ensonga enkulu eyinza okukyusa obulamu bw'abantu era ne butaddamu kubeera kyekimu ng'era bwe bujja okubeera. Singa bukya ku makya ne batugamba nti abaana tebaasome omwaka guno, singa bukya ne babulira omwana nti obadde ogenda kutuula esifo ogenda kugiddamu omwaka ogujja, singa, sigamba nti ekigenda okubeerawo, omanyi mutya, naye singa, ekitegeeza nti buli muzadde yali badde atandise okulowooza n'okuteekateeka obwongo bw'abaana okweteekerateekera ekiseera ekizibu, era kirijjukirwa oba oliawo mu byafaayo nti omwaka ogwo tetwayita si lwakuba tetwayita bibuuzo, naye ensi yatugamba tuddemu. Omanyi tuteekwa okukkiriza nti waliwo ebiseera ebituuka ng'embeera tokyasobola kugifuga ng'ekuvudde mu ngalo. Obeera n'ebyokusalawo bibiri, okugiwakanya oba okugitegeera esobole obutakukosa. Enkyukakyuka bw'ebejja osobola okuyimirira mu kkubo lyayo n'ogiwakanya, oli wa ddembe, naye ekisinga kwe kugitegeera ereme obutakukosa. Kye kiseera okutandika okubumba n'okuteekateeka obwongo bw'abaana, okubateekateeka singa wabeerawo singa, okubayigiriza nti mu bulamu wabeerawo ebiseera ensi lwejja okukuzza emabega newankubadde oyagala kugenda mu maaso. Bwe kiba nga tekireeteddwa bantu, nga kireeteddwa ensi, obutonde, oteekwa kuyiga buyizi obubaka obuli mu butonde oba obutonde kye bwogera, nti tukubiddwa ebintu bingi, endwadde, bantu bafa, amataba, ebintu bingi, naye ng'olaba byetooloolera ku butonde. Abantu abakulu abakuze ddala nga basuumuseeko mu myaka ate nga bazze beetegereza ensi, basobola okumanya era n'okulengera n'okutegeera nga batunuulira ebiriwo ne bamanya. Wabeerawo ekiseera ensi lwetuzza emabega oba ffenna lwetugamba nti mutte ku bigere musobole okwetegereza bwe mubadde mutambula ne bwe mubadde mukola. Kale ekiseera kino tetugenda na kutunuulira mbalirira, tujja kukituna sabbiiti ejja, naye ekiseera kino nsaba obwongo bwaffe, endowooza zaffe zeeteekereteekere kiki ekisobola okubeerawo, kiki ekisobola okubeerawo mu mbeera ngeze. Bw'obadde osanyuukirira ebintu ebitategeerekeka, ekiseera si kyakusanyuka, kiseera kyakukola buli kintu ky'okola ng'okikola ng'olina ensonga. Emabega eyo nababalirako mukwano gwange omu munywa akabbiya akawoomerwa nnyo, enewaffe e Kampala yanywa kabbiya kale waakiri obucupa bubiri olunaku, obucupa bubiri olunaku asinzaamu, nenjagala okubabalira ekitone ennyo, obucupa bubiri olunaku gwe mutwalo gumu. Kino nakikola okuva bbalaza olw'eggulo paka Saturday, ekitegeeza nti mu wiiki yali yenywera emitwalo gye 6, mu mwezi yali yenywera emitwalo gye 24, mu mwaka
yali yenywera obukadde bwe 2 n'emitwalo 88. Tekijja kutugasa ng'enkuba etonnya kwebikkirira ambuleera oba manvuuli ng'engatto zo zirimu ebituli. Mu kiseera kino tekikugasa kukwata manvuuli mu nkuba eno ng'engatto zo za bituli. Kale waakiri katutobe naye ng'ebigere byaffe oba engatto teziyingizza mazzi. Waliwo ebintu ebitono oba ensimbi ezitufulumako nga ziringa entono nusu 2, 3, 4. Kubanga mmwe mukimanyi nti ekizimba ebyenfuna by'eggwanga si be bantu abalina biliyoni za ssente. Omuntu alina biliyoni za ssente ku akawunti emabegaawo abadde ne byagula tatera kubigula wano agulawo bitono. Naye omuntu agula ennyaanya emu oba 2, akatungulu, akendo ka butto, ekitole kya sabbuuni, otufuta, abantu abo ababigula buli lunaku, bw'obanga oli mu abo abagula ebintu ebyo buli lunaku, be batambuza ebyenfuna. Ebyenfuna byabo bwe bikosebwa n'ensimbi zibeera tezikyalabika. Lwaki? Kubanga be bakola omusaayi ogutambuza ebyenfuna. Manufacturer oba akola ebyamaguzi abeera n'abakozi abakola mu kkolero erifulumya ebyamaguzi ebyo. Bw'amala okubikola, wholesaler atundira awamu n'abigula. Wholesaler retailer n'amugulako. Retailer omutembeeyi n'amugulako. Kakati akola ebyamaguzi bw'abanga kangeze yali afulumya ensawo za sukaali emitwalo 3 era nga bazitwala buli luvannyuma lwa wiiki 2, n'atuuka ekiseera ng'emitwalo 3 baziggwawo mu mwezi. Oba omuntu kankizeeyo eno wansi, omuntu eyali agula kilo ya sukaali mu wiiki bw'abanga mu kiseera kino asobola kugula kwota, awasigadde n'alyawo lumonde. Balumonde abeera mu sukaali n'onywerako caayi omukalu. Bw'abanga eyali agula kilo agula kwota, ow'edduuka eyali abeera n'ensawo n'emalawo omwezi gumu n'aleeta endala ng'asobola okumala nayo emyezi 2.5. Kitegeeza wholesaler eyali aleeta ensawo 2,000 ne ziggwawo mu sabbiiti 3 aba takyasobola kusuubulira ku rate oba emirundi gye yasuubulirangako eri ewa manufacturer. Ndooza nammwe mukiraba nti olujegere lwonna lubeera lukoseddwa. Nga tutuuse mu biseera ebyo ffe tukomawo wansi eno gye tuli ne twebuuza tugenda kutambula tutya. Biki bye tubadde tukola bye tutateekwa kukola? Biki ebibadde bitwala obudde bwaffe so nga tebitugasa? Kubanga obulamu bwo tebugenda kudda mabega, tewaliwo sizoni ya kulya mmere. Era olwaleero ogenda kusanga abalimi bangi ng'akugamba nalima ennyaanya zange zindibyeko era ebintu ebyo bintamye nnyo sikyabiddamu. Kubanga ekiseera eky'ekidibo kiranga ekiseera ekyekkekwa. Ekiseera eky'ekidibo kiranga ekiseera ekyekkekwa ly'ebintu nga tewali bintu. Ekitegeeza nti abaweddemu amaanyi bangi mu kiseera kino, abagezi be bagenda okuddamu amaanyi newankubadde ensi ebamalamu amaanyi. Tuteekwa okutunula mu maaso tulengere.